ofiisi ya Kabaka wa Uganda ab'enju z'abagenzi William Kalema ekiboga n'eyali Katikkiro Martin Rhoda Nsibirwa. Bannaffe tulina ennyike mu mwoyo olw'okufa kwa mukadde wammwe ate mukwano gwaffe owannamaddala Oweekitiibwa Rhoda Kalema Nsibirwa kitalo nnyo. Omugenzi yali mpagirwaga mu nteekateeka z'okuzaawo Obwakabaka era yatuula nnyo ku lusegere mu nsonga ez'amatikkira zonna. Twebaza Katonda olw'obulamu bwa Honorable Rhoda Nsibirwa Kalema era tusaba Katonda abagumye mu kaseera kano akazibu era n'omwoyo gwe agulamuze kisa. Ssaabasajja Kabaka awangale n'ateekako omukono Charles Peter Mayiga Katikkiro. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.